Mumbawumba wiiki ewedde ekibuga Kiboga kyayuugumye oluvannyuma lw'omwana mulenzi Kiyemba Paul okuvaayo n'agenda okukyalako maka g'omwana w'obuwala Irene. Focus TV twasimbulidde ddala okuva ekiboga mu Town Council ku Second Street owali office z'aba Kentos omukulu Kiyemba Paul w'akolera. Wabula twatindizza olugendo mpaka ku kyalo Kisweka mu Kyekumbya sub-county era ng'esangibwa mu Kiboga district. Omukolo gwabadde gaggadde era gwatambulira ddala bulungi oluvannyuma lwa bwana mulenzi Kiyemba Paul okwanirizibwa abazadde ab'oludda lw'omukyala Irene. Tulese nsonga ki? Kitange nsooka okwebaza. Kitange ensonga enkulu lwaki tuli mu maaso ga wano si ndala yonna, nsonga ya Simba, nsonga ya nnono, nsonga ya buwangwa, ekyamazima ewerekeddwa era ezingiddwa mu ttu ery'eddiini. Atagala okutegeeza ebyawandiika bizibu kubanga ngero 18:22 akirungamya bulungi nti oyo alaba omukyalo w'okufumbirwa alaba ekirungi afuna okuganja mu maaso ga Mukama. Kala tunoonya ganja mu maaso ga Mukama, mwabeeyo temukuba ngalo, mulinde ebyammwe. Taata y'ensonga lwaki tuli wano. Kaakati tuli obulamu ayi. Mwabaddemu abavubuka abeegattira mu kibiina ekiyitibwa Basuubuzi Kwagalana Traders Association nga Kiyemba Paul mwakolera ng'omuwandiisi w'ekibiina kino. Bawerekeddeko Kiyemba Paul mwabadde ne mmeeya wa kibuga Kiboga wamu n'abantu bangi ab'enjawulo. Abamu ku bakozi ba Focus TV tebalutumidde mwana oluvannyuma lw'omukolo okuggwa emisana ttuku era tekyabalobedde kunywa n'okukyakalamuko ku mukolo bwe guti. Nze Ade Wilberforce Sekirime Muyanja ebifa mu community wano ku Focus TV yange. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi